today wali ku that cinema kati bwamala ogamba nti no nayo siba njoze ngo ye joze ebintu biki abakyala you know mu natural life order there are things women have to do and men have to do oshitegera kyegamba kati if you're not working hard enough obanga tolina sente nga za mukazi either by natural circumstances emirimu gyabula oba biki obanga just you are lazy kasotandika okukola ebintu omukazi byalina okukola omukazi agenda teeka kukola musajja byakola mu maka kwate mugenda kufightingira mirimu gyegimu kati bangambye waliwo yatoweza message I don't know how true it was batuuke ku mikolo omuwala ng'omusajja talina ssente omuwala n'atunda emmotoka ye olugambo luli mu bantu okufinancing eki omukolo olimba kawunda empya yali yakayinda bannange tuli ate saagirabako ku kkubo nagirabako oba bivaamu naye biveemu ama n'agitunda kanzire neeno kati bw'agitunda omukolo gukola eki kati ebyo byonna alina siyinza kuwasa n'otayuza ngoye okitegedde kati ebyo byonna byonna we bikomyawo wali obwavu okitegeera by the time you finance y'omukolo era wabeerawo embeera kyenjagala ogamba abantu nze abasajja abaavu bannange namwe abasajja baffe temubavuma nze sibalinaako nnyo buzibu waliwo abantu genuine nga bakola naye sente teziwera naye that is unfortunate okitegeera kyegamba sente erina okubeerawo ate soogera mu ziri millions and millions walina obbaawo akasente akakyusa obulamu bw'omuntu kati obuzibu bwe tulina ku bakazi bano ba radio tv genda obatunulira abasinga ku weekend omunoonyi e Kampala oba waali aba yalazeewo Dubai nze kolaki anti nakati gwoli mu 10-5% eri gye nayogera fene hafi tubeerawo wane tewali buzibu mubaawo naye keza togenda wama weesirikire nange nina bemmanyi kiki kyotegeeza nange nina bemmanyi nga buli weekend wana nubalabako abaana bava Masaka ne bajja ku TV bali ku TV bali Dubai olwo basajja be babatutte ati kati Kampala Dubai passport yemusangana ku airport $5 of course kati that is with the return kale katwa $5 with the return pocket change so $5 is make like 1.5 that is pocket change tewali buzibu like 1.5 kati batuuka eri ennaku 2 ali anywa kati tubala nti ye yetaddemu kati 1.5 kati neri batuukayo awokusula ennaku 2 kale bala 15 kale rafulawo balawo dola nga 5 alidde anywedde akoze eki nga agenda kubeerawo mu kifo kimu naye kajjukira alina okukolako shopping akoleko biki ogenda omaliriza nga kale ekitini awamu miliyoni ezi omuntu asobola kweteeka miliyoni 5 buli Saturday nina buli Friday buli weekend anti abasajja babakwana kati gwe kuba mwaka faananyi nze mukyala omusajja ankwanyi njagala nnyo keeza wange naye omusajja ntwala Dubai ku weekend eno tuli Dubai weekend eddako tugenze mu Mombasa bwe tutyo Zanzibar nebembeera nga nkwagala nnyo okufiirako wangi taata kiki ennyo mwana waki bwe kiri kati momo alayika okuba babeera e Dubai ozimu ku zi hoteli nga zino besti maye hoteli zibeera ziri zennyini kati wantu tuli ku 15th eri zambuka paka nga ku 70 n'obeera waggulu ng'ensi okitegeera kyegamba kati n'obeera eyo bebakunyega masaji ate abasajja bannaye bayize ekintu akukwatira ku mukyala wo baati n'amukola ebintu kati kamusasayo ekintu abaana kati abagagga abali mu kibuga omukazi agenda lwakona ye n'asimbula ku Saturday n'abeerako naye olunaku olwo ku Monday ng'ali wano ku makya muleme gatta connection eri awo naye nga period gy'abeerayo yamuwadde kaadi tojjayo physical cash olidde byameka na swipe kati obeera ku Instagram nolaba omuwala akateteeyi akapya amazzi agabuukabuuka beegati simaya ali ku simaya badge kalifa eri waggulu awalika angel wooyimirira booti wuyo mu super massage ebyo nokaba
akola mulimu ki kati oyo mwenna nomufuna musaala gwe gumu muli ku mitwalo 7 mwembi kati nemutuula kati mama abeera ali eyo atudde n'agamba oli you know my husband yes yayimba bamuzaala mubaala muteekeko sokisi eno red eno bbulu okitegedde n'ekinywante ekinene kiti n'embaata ali ku Pearl of Africa ali ku mazzi gawati kasuku eri part of creativity of course agikozesa mu video omusajja n'amugalekalekalekaloza kati wamomo wasi wabeerangayo bicupa byebinywanyi ekinene ekituli akatirida obuzamu balina nasale naye kasuku onnemye bannange saategedde sandikoze kasuku olowooza ati kati nze nkwasa reality nkugamba ekyo oba nze baterawo omugongo because nyizo basi bamanyi nnyo naye mbamanyi omusajja oyo gwolaba oyo gwoyogedde ow'embatani ki wanjawulo by the way yes even when you're talking to him mumanyi yes he's a very understanding guy and he's a very good person so but does ekyo kiteeka emmere ku meza kyekibuuzo being understanding kikutwala Dubai biratwala omwana Dubai oba Marriott Dubai n'obeera eyo ng'oli ku 58th floor waggulu nedda ebyo bikutwala mu nnimiro wano e Masaka bijja mutwala mu ggulu naye kati akakaana kamama kalinga myaka 24 25 awo egyo emyaka abaana bapasuka babeera kati balaba ambitions and goals ndebe kaba kabadi kife kyabaddewo ekyaze mawuli ekyaze mawuli era amazima gali nti nze nkikubuulira defining factor in any relationship Keza is money first sentence ezisooka abakazi bangi baleseewo abasajja ffe tulina abasajja betutuula nabo ng'akugamba nti kasuku bwe sitaba na ssente oyo omukazi ajja kgenda bwe sitaba na ssente abakazi bangi bali mu maka bazaaliddeyo abaana but also kasukubane tukkirize ng'ovudde yes ku ssente naye abantu abamu balina n'empisa embi mu relationships bannaaye omuntu nezikusindiikiriza n'ogamba badde ngumiikiriza kale obwavu tukole mpolampola naye omuntu n'empisa z'embi zinsusseeko yatalina ssente kale wobigatta at the end of the day like you said it's money at the end of the day wobalabalamu nga talina na ssente ngola talina level kwalina kumanyirira omuntu ate omwafu teyandimanyidde munne okitegeera omuntu n'amanyira talina ssente talina kyawaakuteeka neera naye akumanyira nogamba wayi kati omwana w'omukazi kasuku kankubuuze kino yes abantu abali mu limelight abayimbi baani balina fumbirwa baani kati gerezanga kunze kati nze nfumbirwani kati gwe Keza olina kusanga dokita omusajja ali eyo ali serious because kati kankubulireko abantu bangi bali ku TV tebalina magezi okitegeera and I'm telling you the truth very many people on TV talina wadde ka diploma yajja azanya katemba ne bamuteeka wano omulala abalala simaya yava simaya waliwo omugagga amanyi mukwano gwe simaya n'amusambira akaji abalala na TV gye naliko eyo nga banoonya abawala abalungi ne mbagamba bannaye kati abawala abalungi nga tasobola na kubuuza mugenyi kibuuzo mukalu akola alina obuntu mu matu producer wamuga oli ku kibuuzo omubuuza nti nkasukwaido relationships ntandise okunnyonnyola then halfway nti kati waki kino kibe nga tasobola kukola ki nga tategeera tamanyi nti ono nno mulinda amale ndyoke nkole ki ndyoke njogere so kati challenge weeva nti abantu abasinga era nga bwe tuli eno ku radio ne TV tetuyina magezi naye tuli famous kati tetuyina mannya now ideally omukyala yenna nga tonnaba kweyagala na musajja olina okusooka n'otunuulira what is this man like okitegeera they are rich men naye nga talina magezi ng'ojja kulya buli ssente ze kati Keza wano w'oli you are an enterprising woman olabika bulungi osomye tewali kikwagaza musajja atalina bitabo biri ku levo yo ajja kwagalayo ssente because what are you going to tell your children
kaza jagenda yagalayo ssente abaana tubategekera future by the way abaana ennaku zino bategekera abaana future n'ogamba nze nakulira mu nnaku kitange talina kyalina mmange talina kyalina ate n'omwana wange naye muwa akasajja akaavu n'ogamba omwana wange kamuwe omusajja ono bw'anaafa ne bagaba omugabo mutabani wange ajja kufunako omugagga atalina magezi oba otwongera bizibu ati nze omwana anja musomesa but you see you also need a woman or a man agenda oyimirira ku ssomero VD ayogere abantu bagambe your mommy is bright ngategeera ebintu fe tulina abakazi betusanze nga tamanyi nakebera bitabo bya mwana okitegeera kyenga naye nga alina ssente kati oyo omwana omusuubira okuba n'amagezi tamanyi nti gwetaaga ebitabo gye buva ne gye bulaga one day one time ate n'omuntu olaba kasiku bantu banjade linkubuuzizza ku nsonga yaffe abali ku TV titulina fumbirwa baani omuyimbi yalina fumbirwani kati nga hafi yayiza fumbirwani era hafi naye alina kunoonya kati nga looya abantu abali mu abantu abali serious ate aba businessmen sajja ali obusuubuzi akola ssente ze but of course ati olina omugenjinga naye endowooza ye omanyi kati eno gye tuli olina tunulira omuntu ng'alowooza and then your ambition has to be higher you need people need to look at career people obeetaaga agenda okuwa olowooza omuntu ono abaana ategeera bulungi I have a belief nti gwe kasuku bw'ali mu media nange ojja kuntegeera bulungi ojja manya mukazi wange ayambadde bwatyo because of her career obwenzi obuli mu bizinensi eno tekisoboka ate n'abalala beetenda aba business people abayimbi beetenda anti kyayibola nkugamba nti be unlike poles attract like poles repel olunaku olwaleero nenjagala omuwala wa TV ne bennamugaa tugenze Masaka kuba amanyi ekibeera e Masaka omutima tegusobola nga twagenze ekire Masaka ng'amanyi nti bwe tugenda e Masaka ekibeerayo ayinza otererayo ewaka tekisoboka nono neesiganga muntu wo nemanya agenze Masaka ali ne baruthi ali ne ate awo wekisinga okubeerera ddedire omuwala buli w'omulaba n'abantu gwe bolowooza nti weesiga weeno singa ottiira kuba teriiyo muntu yali agambye mazima nti kweri twabadde ku kino bakwano be bajje bakugambe tekisoboka era balina kulimba so muyina kubeera nga buli omu tategeera career ya munne buli omu alina okubeera divergent omuyimbi waliwo abantu abamu bemmanyi akola ku TV n'azaala mu camera person okwezaalamu kulala n'okweyagala kulala mukyala ebyokwezaalamu lukya ku makya ne mwezaalamu anisi kizibumu akasuku nga tuwumbawumba abantu abali mu limelight bano akina radio TV abayimbi what is your take? My take on them I think they are good people one naye the nature of this business emirimu gye tukola tegitusobozesa ku by the way world over buli woogenda abantu abakola mu bino ebintu because tumingolinga nnyo with society and all those things ate nobeera anti nze era muntu ali emugamba nti siwagira musajja ali eyo ng'okola essente zo weekolera ebibyo okkirize mukyala wajja ayimbe oba ajje mu bino ebintu bya TV oba abasajja tubawase kati naffe twerundiruyu kutuusawowayo akalenzi kokoyagala naye era obeera omanya nti twero ending tears kyakibola abantu bangi bwe batuuse wano omusajja bafuuka serious ne hafi namga ava ku TV namukolera business endala kuba amaaso agabeera gakutumidde manyi fighting that temptation manaye tokiyita kyangu fe omuntu akuweereza WhatsApp awo okumala omwezi hi kati nova muno ombuuzabuuza onjagaza ki ndifaaniwa n'akuweereza ekifaananyi kye n'ogamba mama twafa dda omwana nga w'amaanyi oba otegera kyeggamba noddamu so kati the temptations this side nyingi of course like we said waliwo abantu abamu nga ba sincere ate abamu beeyagala abeera n'omusajja we nga bakyeyagala naye nga alinayo abasajja be n'abalala iye keeza kyekyo nze nkubuulidde ekyo kigenda paka ne ku basajja okitegera kyegamba
kati nogera notandika okubuuza abavubuka bano badijje batukola ku goli Actually, nobabuuza abakazi be bayina kati abawala bali eyo baagala tuteeka mu sente naye mu nsonga eno batera otugamba mbu badijje babeera anti kati kubanga there is something about human nature ekirowoozesa omuntu nti olw'okuba akulaba ku tv distance eri wakati wa tv ne studio emulowooza nti oli wakabi nnyo kyekimu n'ebyuma omuwala kiva mu sophistication ye yeewuunya nti omusajja ono anyiga ati ebyuma bino n'abijja mu music oli n'alowooza ni mulondi w'amagezi nnyo kumbe talina magezi wadde kugambye tubeereyo ku tv musajja nakuba mubufaananyiga ne kino ekiwala bwe kiteekewaka kino kihafi oba kinabira oba yaba alowooza kibane we also human beings ye yali wasizzaani kati era nimrod era naye alina nnoonya career woman alina nnoonya career woman omukazi akola 8 to 5 nga gundi ani Mr. Henry we yafuna Prima Kardashian yafuna Mr. Henry yamufuna kati kyekiganja abakazi batukwana yamufuna naye wati kirungi okontrolinga omuntu ogwamugwagwa kyoyagala kati geneyo gye babeera obuze Mr. Henry bayinamu ejjiiko ye gye yaguze kinaleta ejjiiko ya era aliyo nsaniya zoli ezapulaawo n'emiki oshege keza kola sempe wasakalenzi koyagala we kati webituuse byebyo tugenda kasuku do you think omusajja nali mutadde mu bantu nedda ekyo sikyagala omanyi the problem is every time you post your lover waliyo abantu bano wammanga abaagala okwagalako w'oyagadde bagenda kumulira omuntu abaagala okwagalako w'oyagadde abaagala okumanya why do you like that person, what makes that person tick, ne ba haters okitegeera nga bo bayitaawo nabo nga bayitaawo so kati ezo spirits satu nzibolwanisa n'oziggusa kuba kati nga kyemugambye wali omukazi w'obuli lw'omutimba oli ng'ajjanga mwini box halo lwemukayanamu omusajja coincidental oli lwabeera mugayi nti anna wano miliyoni zange 3 oba nkusangewa nogalonga gwanvumira okunvuma abaana bagaba ssente nga tuiseko wali emabega kasuku kati nja kuweera example ku Douglas omulaba ne mukyala we nti ono ali mawulire ate omukyala ali totally ali out of the news postinga lwabayagadde I think doze ekintu kyokubeera nze nenfumbirwa kasuku njamanya kati nga mu media okusomanya ati gundi yayingidde gundi leero banyuse babiri so I think it's better nfulumeko wabweru ekikyama abasagala nnyo people to be in the same line of business kati nga mukyala wani agenda okunoonya beautiful gye bali abamunoonya omuntu eyava ku Facebook kwali gye bali abamunoonya naye buli agala omugwako ng'afiirwa ewaabwe obulogo bwoliko oba omwana ng'alwala okukubisa yesebo bwekiri buli lwe bagira bee bati nga nteekawo embeera otiisatiisa ki mazima tukoze tutya okulaba nga omukwano gwaffe fe abantu abali mu butaala nti tusobola ogusustaininga ekisooka first of all tulina okubeera makiwa ffe ng'abantu tubeere makiwa mu relationship tetuteekayo nnyo muzannyo omuzannyo gubeere kumwe babiri tetugezesa nze mpuliranye abantu bwe yabadde stanti ejjayitirayo unless nga you don't even respect your partner. Why do you even put your partner in stance? Mufunamu ki? Genda stance zo zikolere walala weeyire butogabe bakuyiridde asidi kola bene kimera yakikolako yakola ki yira buto yiridde asidi so street jam na kimera olifato mwerabidde nemupaala kubanga nze abantu bamuyiridde asidi ne baga nti kasuku oyo genda mpola so kakati n'ekirala before nakirimu maybe I was young but I also don't advise relationship giteka ku social media
naye nali nkyali muto ettooke nenkula amagezi ne gajja ne ŋŋamba wane wantu wakambwa social media erina omuliro mungi bayinza social media esobola obbafuukira ekizibu esobola okuvuga relationship yambu mutunaye relationship ya Nina Rose ne Daddy Andre kati ffe aba balina tuti bwe muweta eno nga badde yes so mutagyesonyiwa ne mulinya ku kya wakati mukyala wange mugamba buli kiseera namugamba tuve ku social media yes ne mugamba namugamba ebyokweteekayo kimu ekyokubiri naffe ng'abantu okulondoola oli wataddeyo kano wataddeyo kale ne mugamba nti nze sina buzimu nteekaayo okitegeera naye ebiddako sina obutandya ayinza okunteekayo oli namugamba nina omwana we tojja wange yabijjeewa yakusanzeewa naga nti antaddeyo naga nti oyo yampasa nga n'ebipapula abirina tonoonya bizibu bitali bibyo era ebyo ebizibu bwe bijja she came on Facebook after I posted you ebyo sibiddamu obeera owoomye awo siddawo abantu bafuna obuzibu mu relationship leero for example banga ayinza okumpostinga ku social media nga it's my birthday nakwana birthday yo neetuuka endala nga mwayombye nagamba tagenda kuteeka social media negala lwaki temutaddeyo ne babanja lwema ebifaananyi naye nabeera under pressure nakkiriza social media bimuvuge n'abireeta biteekeyo at your own pace okitegeera biteke at your own pace bikolera ekintu ku pace yo naye bwokkiriza social media eno kyetaaga n'ogigendako ng'osobola ogikontrolinga naye bw'oba okkiriza nti ejja kuvuga speed that means ojja tomera obitegeera so ebintu bwe bityo Rema tweddira lugave naye Rema yalina enkwata gyakutemu ekintu alabika okuba si wattuta kati anti yayinza okukwataga tuta kati naye nga ye Hamza ayagala okuta awe wayinza okuba obuzibu ebintu bya bibi nnyo naye ate ye bangamba oli Hamza tali ku social media yavaako oba tolina namba ye tomufuna tamala nga yogera naye kati engeri gyakoze eddwaliro naye maturity eyo sebo nziba osanga mwekamba bulya kola bino ebintu bya TV ne radio ne social media abaana bali eyo oli alina abagoberezi omutwalo gumu beekola ebintu muli house party naga no I need to put for my followers bakole n'omubuuza nti kiki ky'oba otegeeza people following me they've taken long I've not posted in like 4 hours nekizibu ekirakasuku sometimes kati nga ffe oyinza oteekayo ekifaananyi abaana batandika okyogeza for instance kati nga bwe nali ne Isma abantu teboogera ebigambo weebiti kati just imagine omusajja wange naye singa abeera ng'ali mu limelight nti ng'amanyikiddwa ati ng'amanyikiddwa bamutaagira n'omutaaginga n'akiraba nze ekyo sikiraba n'ofuna tulo waka otwo tuyinza obutajja lwaki waliwo omusajja gwe wekubya naye ekifaananyi nga tetujja kwebakaka nze n'omusajja gwe mmanyi mukazi we yabimugobya tekyali bifaananyi ne byabeera ffe abakola naye tetukyekubya naye bifaananyi yabimugobya ate libafuga awaba nga kyekimuwa emirembe bale muve mu maka g'abantu buli omu alina waafunira emirembe abantu batesitinzeeko n'asirika bwe yasirika ekintu kyaleeta buzibu kati kakolewo amateeka bw'oba ogakkiriza gakkiriza ate ogakkiriza tambula ogenda ekifaananyi ng'ekyo nga bali ku round about bakidisikasinga keza twamulabako kono ate abantu balengera baliko obeera ogenda kwebakeeka omwami wange aba ategeera abajja kitegeera kale relationship teri mutu golatoloza relationship kuba kusiruwala osiruwala ani atugamba no osiruwala n'osiruwaza abalala mwena ne musiruwala so kati oba omusajja olowooza ajja kya understanding nga natwana kya understanding nga nonyonyola noyita hafi bannaye tunyonyola Isma twadde naye kushu nenyinyonyola ng'aga ate bw'osanga bava mu ezo family nga kafa akasente gye kali ewaka because your mother-in-law will never see you the same. Your sister-in-law will never see you the same. Okitegeera kati awo obeera oyolekedde obuzibu obw'amaanyi nze zo celebrity marriages sizaagala world over
out of 100 only 10% have naye n'abala ba breaking up kubanti yes they break up mawulire tebalina manyi and because tebamanyi it is supposed to be like that. People are supposed to break up honorably buli omu n'akola ki but because these people are celebrities they become a point of discussion because mwatulaga abantu bammwe nga tetubasabye nokera ku macha n'otuterayo daxkatero my sweetie my bubu sweetie bubu bebamala oteka sente mu mbaga mbo yagenda mu and why do people think nti mugolodiwe mbwanu alonda golodi amulunda bulungi kambuzeko why do people think I've ever thought like that I don't know whether it's true nti bwe omulenzi wakutimba ku social media oba gawolzi wakutimba ku social media abanga eyegobyeko babita mukawawa bubera bweyongezi waliwo magnet esika abantu eri abafumbo aba bali committed kubamanya nti sijateka mu nkoko already bawa jajiteka mu boyfriend wo ezo relationships ezinga kana kavuka tekabakayimba luno oluyimba bakabasajja banyuma but he was right byayogerako ebisinga omukazi gwokwanye ng'alina bbaawe musisinkana muzi hotel nga wano ku park nembera ano you have a good time biki naddayo temubeera mwenna mu rostan right temubeera mu singles party temubeera mwenna kati otegeera expenditure eryawo omunyigayo akakadde leero ate nakayinza okugamba kampereze mu beach omusajja ajja kumbuza zaavudde nonga nina akakadde nkombeerezaako etaano leero eyasema kyogera yafa ati gayono yeraligidde omusajja agenda kummuza gye ziva sebo omukazi omubuuza nga nti sente zaguze empale ezo wazijjeewa naye kwatansaba ku sente za saluuni ozijjawo my brother gave me my father sent me ng'omanya waliyo faatha omulala so naye nga tuwunzika nze njagala nnyo okugamba abantu nti today ekivuga relationships and it's the reality it is money abantu abali eyo omukwano guli secondary kyenkubuulira it is secondary n'abaana abali mu high school tayagala muvubuka atalina kasente atambulireyo kamonde na chapati wali ku kantini tewali kyakwa ate n'okusecondary it's even worse omanyi lwaki kati secondary omanyi nze mulevo saali ako kawunga nga bangulira batekayo omutwalo emmere ya 10,000 ndowooza okiraba natandikirawo okukula mpola ndowooza okiraba nga ndya kammere ka 10,000 kati oyo hafi kyojja kyosobola bw'omusanga ku ssomero nga omusajja yamuteerayo ba boyfriend we bana ba high school kati gwatalina tolina kyomunnyonnyola naye nga mu high school bakolanga kyekiri awo ekikuteesaayo omutwalo gwo ogwe kati challenge gye balina ennaku zino ogimanyi kati challenge gye balina ennaku zino eryemu olina okubeera ng'osobola okugula bushooti oba buno obupala obukwata n'engatto ne mugenda ku akashiya waggulu ne mugula oba olusi bagula ice cream olusi kubeerayo bubeezi kulaga nti twaliyo okitegera kyega kati abo abaana high school ate bo balina ebizibu bingi nnyo baliyo n'abawala omuwala alaba maama wajjidde ku boodo kukima nga tebigatta challenge oba otegera kati eno kye tuliko nti abakazi bangi bali mu bufumbo n'abasajja olw'okuba alina ssente okitegeera agamba owaayi laavu terina gyejja kuntwala kankigumingirize nolaba omukazi omuwala omulungi azadde mu kisajja bazadde ekyana kifaanana omusajja omugaa nkyakuzaza mu musajja alina ebinnya ebyo bebityo n'ekyana nekikula kandi ate ne bakubonyaabonya kasuka omwana nga n'omunjagala omugaa tondetera binnyo bya mwana wo naye nogaa ntyawaye babbebi babeera balungi banzikakale nobeera awo wesituza omwana taata waalina omutwe alina esiga n'ekyana n'ebigere ebigira biki waliwo omuwala omulungi gwemmanyi kati abakuzaalamu ekyo ekisajja kyali ayagala ndeka mulisi ate mutozekikiriza luyitirawo akasembero dandada ebyo ebisajja atonaaliwo amaanyi g'ekisajja bikufunisa olubutongano ate temulaba bino betulimbalima mudohembo balala kalundi museka wabikibimana yasa omwalujjemu teruvaamu olwo bannange teruvaamu n'olyoka obonaabona nalwo so abasajja bakole ssente kasuku tubeera n'abakyala bakole tubeera ku tv tomanya muntu kyazze
nakwagala kutuufu buli omu ajja abamu babeera ku beti nagaha kenakwata batulinayo ku olinabeereyo nga babeera ku beti abamu so kati abasajja gye bali waliwo abaali bakola beti nga toka nga yonna agimalawo ng'akolaki nga muwala aba yakagitambulako 25% ne batubuulira nti bannaye temuliko wano twagala lya ssente 25 bagimaze kati 75 azaagala owa nenga akasukudda ku bbali wali otandise baali bazze ku nze nga bantandise ne baŋŋa nti kati gwokola edda nagwokola 50 neŋŋamba kale naye nga wali owedde nali ŋŋenda omwana nga abaana babetingira ddala kati olasoboloka nti galaxy yonna ngiteeka wali oni air era alinawo nenkyalinawo nga bwatereka obujulizi kyokka nekinsesa n'abalenzi nabiwulira nnyo balenzi ab'omupiira eyo omwana omuwala abeereyo ng'ali ku beeti katiimu ŋŋenda kayiwa tabeerako bameka 11 ŋŋenda kayiwa abanga ali ku namba 7 kaibaate eno ne beewaana nolinaga agenda kumayo omuwala agenda kulya akawala kabatwala kabazinga kabamalawo tumulina eggwanga nze mbatya